abawuliriza bafa abalungi mbabuuzaako eyo nembeebaza emirimu emirungi gye mukoze awamu n'okuyiiya n'okufuba. Abannaffe abali e Bulaaya twongera okubeebazaako akensusu nti mwongedde okutegeera ensonga zino awamu n'okwongera okukola. Bannaffe abali munda wano mu Uganda nammwe twongera okubayuzaayuza olw'okubanga mukoze n'amaanyi n'okwewaayo. Bannaffe bafunye ebirungi twebaza Katonda olw'ebirungi bye mufunye, ne bannaffe bafunye obuzibu tumanye nti Katonda afaayo era yayongera okutugabirira. Tuze nate okwongera okubaganya ebirowoozo, okwongera okusheyaringa awamu n'okulaba nga tufuna breakthrough, okulaba nti bye tukola bivaamu ebyesimba awamu n'okunoonyeza ddala ekkubo eggolokofu bwe twogera ku financial stability ne financial muscle mu mbeera zaffe ze tukoleramu olwaleero. N'olwekyo we tuli okwongera okubaganya ebirowoozo. Mbalamusizaako bannaffe abatuwuliriza abali eyo, ne njagala okubeebaza emirimu gye mukola. Nsaasidde abafunye obuzibu obw'enjawulo mu kufiirwa, okufiirizibwa n'okusinga ennyo bannaffe abali be kasooli nti mugume. Kirungi okukaaba nga olinawo ekitonotono okusinga okukaaba nga tolina. Ekyo abamu kyebayita ensonga enda mu maaso naye si kyekituufu. Era bwe naaba ntuuse okukyogerako nja kulaga. Njagala okulamusa bannaffe abali mu Bulaaya, abali mu Asia, bannaffe abali wano mu Middle East, abali mu Africa, bannaffe abali wano mu Uganda, ate n'okusinga ennyo abatwegaseeko mu Bangavi Agroforestry. Tubalamusizza nnyo wetuli abakozi mu Bangavi babatumidde, abadirectors babatumidde, ate era twebaza Katonda kubanga akyatuwadde obulamu nga wetuli. Saaliwo Thursday wedde naye njagala okulisayo abantu bonna okuva ku Jubileo mwebale okubeerayo ku matikkira aga 25 ate naddala ekkanisa ya Seventh-day Adventist twagala okwongera okubeebaza lw'okuteekamu akajanja. Akajanja ye muntu okwagala ekintu kye omulabi n'alowooza nti osusizza okwagala. Abakulisitaayo ku Jubileo baalaga essanyu mu maaso ga Beeni agasaabasajja Kabaka. Ate ne twebaza omulabirizi waffe Kajoba olw'okuteekateeka obubaka obulungi bw'atyo. Katonda yeebale kumukozesa. Katukomewo tuzze twongere okukaatiriza ekigambo ekikwatagana n'obulamu obulungi, abantu kye bayita obulamu obulungi naye nga bwe butwa obusensedde abantu mpolampola nga tebabwekenenyeza bulungi. Weewaawo tweyanziza ssebo. Twebaza Katonda nti tuzze twogera ensonga zino era ebigambo bye tuzze twogera ne bifuuka bya lwatu. Abantu abazuula ensonga mu nsonga baze babiraba. Omanyi okwogera kulimu emirundi ebiri, waliwo okwogera obwogezi n'okwogera okubeeramu ensa. Abantu abazudde bye twogera ne babiggyamu omulamwa webali. Era naffe ne tugamba katweyongere okulaga bannayuganda nti ekigambo bwavu gweya lwa mu nnyindo gwa lwejjamu. Era obwavu tuze ne tukyogerako bali ne bategeera kye twogerako. Twazimba omulamula gwe twongera okuzimba, gwe tugenda n'okwongera okuzimba olwaleero. Obulamu obulungi akatwa akasensera nga tutegedde naye n'okazuula ng'emyaka giyiseewo. Nga bw'olaba kansa bw'agenda akusensera mu mpolampola n'akulya naye gy'akutandikira eno ng'akulya
tosobola kumutegera nti kansa nnu. Naye ogenda okuzuula nti kansa ndidde aweddewo ng'ayiseewo emyaka nga mukaago oba musanvu oba munaana. Kati gw'omuzuula olwo n'olowooza nti kansa omufunye kaseera ako, naye nga kansa oyo yakukwata emyaka mukaaga emabega. Kati naffe mu byenfuna abantu tulina kansa ali mu kutulya gwe tutategeera. Ffe tetuva twasalawo nga babbangaffe tujje tubalage kansa ono akawuka akali mu kutulya. Nkigambo ekitwa financial stability nga katusensera katulya. Ne tugamba nti abanaategeera ati akawuka akali mu kutulya banazuukuka ne bafuna eddagala nga banakitegeera. N'olwekyo twongera okuzimba nti okubeera n'obulamu obulungi ku mulimu olwayo twagala tugatteko ekigambo ekirala. Ensi egenda n'etimba abantu ekigambo ekiyitibwa ebitiibwa. Ensi egenda n'etimba omuntu amatiribona amayitirivu. Olwaleero singa omuntu abeera ng'akola ng'ali mu kitongole aweereza, neebaza bannaffe be tutuukiridde wiiki eno badde n'abantu bangi nnyo naddala nga abali mu corporate world benyongedde okwogera nabo, benyongedde okulaga ensonga eno. Naye ensi esobola okugenda n'ekutimbako ekitiibwa naye nga kiri mu kkotsi olwaleero. Eti obeera mu kitongole ng'oweereza ng'okola naye ng'olina ekitiibwa. Naye bw'otogera ku ekigambo ekitiibwa financial muscle, financial stability nga tekiriiwo, obeera n'ekitiibwa naye nga tolina mugongo, obeera n'ekitiibwa naye nga tolina financial muscle, obeera n'ekitiibwa naye nga tolina kigambo kiyitibwa fallback position in life. Tosobola kubeera ng'oli manager ng'okola, osobola okubeera ng'oli head technical team ng'okola, osobola okubeera nga gwe akulembera banno, ekyo kitiibwa weekiri. Naye ate nga tuvudde ku kitiibwa ekigambo ekiyitibwa financial muscle stability nga teriiwo, kubanga okola bakusamu ekitiibwa, abantu mu society gy'obeera bakuwa ekitiibwa, bakozi banno b'okulembera bakuwa ekitiibwa, naye nga embeera gy'oyimiriddemu eyimiridde ku kye tuyita time bomb enaatera okwabika. Oyimiriddewo ku musaala, oyimiriddewo ku allowances, oyimiriddewo ku benefits, oyina ne umbrella ennene ey'ekitiibwa ekikuweebwa. Ensi n'ebeera ng'ogirabira mu anga eyo. Naye ffe tukutegeeza mbangafi agroforestry olwaleero atuwuliriza ti ku miliyoni ttaano, ku miliyoni mukaaga oba miliyoni ttaano mu emitwalo asatu mu etaano tukuteekerateekera ekibira ekyetengeredde. N'obeera ng'okola, n'obeera ng'oweereza, naye nga noyina bakuteekerateekedde ekibira ekiriko emiti egyakalitunsi. Kubanga tukutegeeza nti ng'ensi ekutimbyeko ekitiibwa ekyo ekinene, ng'eggwanga likkiriza nti oli w'amaanyi, you a politician, you a corporate leader, ekyo weekiri. Naye twagala okutegeeza nti mu myaka kkumi okuva kati, mu myaka kkumi n'etaano okuva kati, will that power still remain? Olwaleero nabadde ndaba mu ggwanga nga mulimu okukyukakyuka mu bakulembeza ddala mu paliyamenti. Kati omuntu osobola okubeera ng'obaddewo ng'olina amaanyi, naye amaanyi gasobola okubeera nga gali triggered ne gaggwawo, osobola okusigala ng'oyimiridde. Olwaleero osobola okubeera ng'oli mu office ng'oli manager, osobola okubeera ng'oli mu ofiisi leero ng'oli town clerk, osobola okubeera ng'oli mu ofiisi leero nga gwe akulembera bakitunzi, nga gwe akulembera abantu bonna b'okulembera. N'emyaka kkumi nga giyiseewo
nati nekwatibwa ko katini bweti ngekitibwa tekikyaliwo ozimbi omugongo ogwo byenfuna ngovude ku kitibwa ekiriwo kyatuba tutegeeza watuliza bannayuganda ngokola akatwa kaleme kuyingira kusensera buli lwofuna promotion yonna buli lwofuna increment mu musala buli lwofuna benefits ezigenda okwongerwako my friend manya takatwa kalimu kukulya kakati njagala ntegeleke bulungi okufuna omusala okweyongerako ne benefits okweyongerako si bwebuzibu kirungi nnyo naye kirina ate obuzibu obunene obwakyo gy'okoma okwongezebwa omusala ne benefits gy'okoma okutula mu comfort zone gy'okoma okulowooza nti ensi ekomaawo kubanga kampuni gimwokolera ekuteleddewo embeera ennungi tubategeeza batuliriza ti embeera ennungi gye bakuteddemu katwa lwaki katwa kubanga gye bakoma okuwa ebintu byabwe gye bakoma okuwa ensimbi zaabwe baba bangula okusiba emikono gyo obutava mu kifo ekyo ky'olimu isensi y'okwongeza ensimbi ne allowance n'emisaala si lwa kubanga bakwagala nnyo wabula bali mu kukusiba enjagala emikono bati bakusibe n'amagulu oleme kuvaawo okubaako kye weekolera obaweereze kampuni efunemu boko kikumi bwebanga obaweereza katugambe ku kikumi bakwata ne bakuwaako ttaano ku kikumi ky'oyingiza mu kampuni bakwatako ttaano ne bakuwa kati webakwongereza bakuwa ekkumi kitegeeza obayingiriza bibiri kati gwe bakwongeza omusaala ne bakuwa ne benefits ne bakuwa n'allowances n'olowooza nti otuuse owedde kyetuyita akatwa naye tekatefa tukuwa amagezi nti nga babikwongeza babikuwadde byonna bakututeko n'ebiseera byo bingi kubanga olina okuweereza tukutegeeza leeta ensimbi tukuteekereteekere kubanga lwonna tugwa kuva ku mulimu ogwo bagenda kujjako emmotoka bagenda kujjako ennyumba bagenda kujjako allowance bagenda kujjako medical insurance naye nga babikujjeeko where do you fall back ogenda kuddawa kati kutegeeza ng'okyali n'omukisa ng'oweereza leeta ensimbi miliyoni ttaano miliyoni mukago bataano emitwalo asatu mu etaano tukuwe eka tukuwe ekyapa kya eka namba ku mailo land tukutekereteekereko ekibira ku myaka enaku etaano ofune miliyoni kikumi mu kkumi ku myaka mukaaga ofune miliyoni bisatu mu nkaaga ku myaka ebiri ku esatu ofune miliyoni kumi n'abiri mu emitwalo nkaaga buli mwaka omuntu kasobola otegeera ekyo obeera ofunye antidoti eyakatwa akakuteekebwamu ng'oli ku mulimu gwo bannaffe balala bagenze bulaaya bagenze mu middle east ensi n'ekitegeera gy'ova nti omuntu oyo w'amaanyi agenze wawoolo agenze kukola ssente era buli omu nakkiriza nti ogenze kukola ssente naye bw'ogenda okukola ssente pointi eddayo gy'oli nti eyo gy'oli ensinga ekutimbyeko ekitiibwa nti oli bweru okola ensimbi za ddoola okola ensimbi za bulaaya weebale kuzikola naye olina financial maso olina omugongo kw'oyimiridde tukutegeeza munaffe ali e bulaaya atuwuliriza saawazi tilwakubanga oli bulaaya okola abantu tebakyesigika abantu tebakyalina potensia ekolera bannaabo abali e bulaaya tukutegeeza nti bangaffe agroforestry limited ekuteekerateekera eka y'emiti egyakalitunsi n'omala mu middle east n'omala emyaka gy'okkumi oba etaano ogenda okomawo enu gwena ebibira byo weebiri ebirabirirwa abantu abalina obukugu ebirabirirwa abantu abalina competence abalina obumanyirivu kati gwena osigala ng'oweereza mu buddu naye ng'omanyi nti obuddu mulimu akaseera katini ŋŋenda kuvaayo ntandike ebyange tubategeeza olwaleero
Egwanga ya feri juddemu ekigambo ekiyitibwa akakookolo. Abantu bangi tutambulira mu bukookolo. Kyentegeeza, kyetulabika mu maaso, abantu kye batulabako, si kye tuli munda. Naddala mu kisango eky'ebyokukola. Ntegeeza bannaffe abakola mu offices. Bannaffe bali mu government. Bannaffe bali mu busuubuzi. Ba corporate class people. Oyambadde akakookolo. Ensi okulaba ng'oli muntu w'amaanyi. Naye omulimu gukole naye ng'oguteeseteese. Ffe tubategeeza mujje tubateekereteekere. Ogenda okunyuka mu kitongole ky'olimu. Ng'olinawo omugongo kwe weesigamye. N'omanya nti nayo eka zange ssatu. Ezimpa miliyoni 10 buli myaka 4-5. Nafuna miliyoni zo zizo 5-6. N'otandikawo ebirala. Mujjukire. Akakookolo tukejjeko. Tuteekewo ebyamaanyi ate nga bya simba. Tuve mu buddu. Tuyingire mu mbeera ey'okwekolera emirimu gyaffe. Sebo nange mulangira simbwa nkulamusiza ate nenkwaniriza. Njagala okwongera okunyweza omulamwa ogwa Kiwendo gw'abadde annyonnyolako n'okwongera okujjukiza abantu nti we nakoma kwe kulabula nti gwe omuntu ali eyo ekintu ky'oyita obulamu obulungi bw'olabika nga bwe weeyagaliramu bwe butwa obutukulembera okufa n'okuleka famire zaffe nga njavu. Abantu bonna abasoma okuva ku muntu afunye certificate, afunye diploma, afunye degree, afunye masters, afunye PhD. Basoma, basobola okutuusa obulamu bwabwe n'obw'abantu baabwe okubeera obulungi. Era twayigirizanga ne tugamba nti omuntu asomye afa bulungi kubanga afa alina omulimu, afa alina bye yasomerera. Muntu asomye. Naye waliwo abantu abasomye ne babeera baddu. Kitaawo n'akuweerera singaawo oba omuntu yenna oba gavumenti. Naye ku nkomerero by'osomye ne bitavaamu birungi. Era nayigiriza ne mbagamba nti obulamu obulungi bubuzaabuza. Era bwe bukukuuma buli kiseera ng'olimu obwo obulamu obulungi n'otatuuka ku kiruubirirwa. Nti ekiruubirirwa omuntu yenna ky'akolerera kwe kufa ng'aleseewokko ebintu. Teriyo omuntu yenna yali asomye, teri muntu yenna yali akoze, teri muntu yenna yali akedde ku makya ng'ayagala kufa ave mu nsi nga talina ky'alese. Era olaba mwana omulenzi bw'aba tazadde. Naweza emyaka 3-5. N'awaka baagala kuyumba. Wadde mu kanisa abasumba baagala kuyita bakubuuzi. N'abakadde b'ekkanisa tebagadde guni obadde ki. Kubanga balina essuubi nti mu nsi bw'ona ovaamu oteekwa okubaako ky'okola ki? Ky'oleka. Kakati ku ludda luno olw'ebyenfuna omuntu yenna yenna akuze oba mukyala oba mwami atandika obulamu okuva ku myaka 18 okutuusa Katonda lw'ali mujja mu nsi nga yeegomba okubaako ebintu by'anaaleka mu nsi. Era obulamu obulungi bwe twogerako obwo obuzaabuza bwebwo obubeera n'obuntu obwakiyita mu luggya. Eno bangafi kye yava ereeta enkola eno. Okuleeta enkola eno twamala kwetegereza. Ng'ensi tugitambudde, tutambudde Uganda, ne tugigenda ku nsonda, ne tugidda ku nsonda, ne tugidda ku nsonda, okutwalira wamu n'amawanga ge tulina mu ggwanga. Nga bwe tuli Abaganda, Abacholi, Abalango, Abakiga, Abanyankole, Abasoga, bonna amawanga nga bw'ogamanyi. Naye ne tulowooza nti abantu basobola batya okumalako nga bali bulungi. Ye n'ekiganya abantu okubeera obulungi kiki? Kye twaba twagala tusooke tulabule. Neyo comfort zone gye mutuulamu nga mwaso. Entebe ne zeenyoola nga bw'olaba n'enyoola.
Kalioko katambula waliwo abasajja kebalaba kuluma rwabadayo kira wano kebalaba nga zikatiriza kusimbwa kubulamu obulungi nyumba kumatu ah mwana nawereza na agamba dize reality mwami kasozo yogedde mazima na yoko kulabula oko kulabula okutaliko kusomoza kubanga bwemba sikulabudde tojja kunonya kyakkola tojja kutegeera tojja kumanya na yolo kubanza obulamu muisemu simba na bagamba ni fetukuze tukola era na bagamba ni omuntu okugenda afuna obulamu obulungi yetaaga okusooka okubonya abonya obulamu buno obusooka kyetwava tuleete enkola eno nti mu bbangaffe nga tutaddewo kampuni eno twasalawo ne tuteekawo enkola egamba nti tukugulira ettaka mu Uganda ettaka likyalabika newankuwadde litandise okugenda nga lipaala naye libadde weeriri nga likyalabika ettaka erya mayiro landi nga eke kyagula miliyoni 3 mu mayiro ezitawera 10 ne tugamba ni kampuni keberewo okuyimirirawo ku lulwo ng'okyali mu comfort zone okuŋŋaanya ssente ezo ozireete tukutegekere ekibira nga eka tugitegekera ku miliyoni 5 n'emitwalo 3.5 emiti emitonotono egy'emyaka 2-3 nga tukutegekera ekibira ekivaamu ebikondo by'amasannyalaze ku miliyoni 5 byonna nga biwedde ettaka okola nasalebe okusaawa okutta ebiwuka okukola layini okusimba okusalira okufuuyira byonna nga biri ku miliyoni ezo 5 n'ettaka lyo miti gy'amasannyalaze ku miliyoni 6 nga tukuteekerateekera ekibira eky'ebbanga eggwanvuko ekyembaawo era ne tukikola mu ngeri y'emu nga bwe tukoze biri ne tukugamba nti emiti emitono egy'emyaka 2-3 buli mwaka givaamu miliyoni 12 6 nga wateekamu miliyoni 5 3.5 ekyamasannyalaze kivaamu miliyoni 10 ku myaka 4-5 nga wateekamu miliyoni 5 nga neyiika y'ettaka ogirina n'ekyapa ekyembaawo ng'oteekamu miliyoni 6 n'ofuna obukadde 363 nga n'ekyapa tukikuwadde nga n'emiti tugirabiridde nakugamba nti omuti ogw'embaawo okukula ku myaka 7-8-10 omuti gumu tugubalira 3-3 gyegivaamu nga basaze bulidi tuteekamu emiti 10 era ow'oluganda omu yankubira n'angamba nti mugamba 10 tegifa egifwa naye tusimba 13 tukuza 10 emiti 12 tugibalira bizibu ebyo omuti ogw'amasannyalaze guvaamu obukadde 10 tuteekamu emiti 13 ne tukuza 10 omuti tugubalira 10 newankubadde kakati guli ku 18-15 ne tugamba ni mu nkola eyo tusobola okuwonya obulamu bw'oyita obulungi n'otabuyita buyisi n'ojja mu bulungi kubanga bw'omala oteekateekawo ekibira okuva ku ekemu okutuuka ku eka 32 obulamu oba ogenze mu bulungi si bwakookoonyo kubanga obwo bwe mulimu bwakookoonyo dairekita bwajjanagani nkugobye ogenze teekawo ebisumuluzo ate nno kiswaza oyinza okubanga obaddemu na mukyalawo mu mmotoka ayise ku woofiisi mugenda kuziika mukulu n'afuluma wanagande Mr. Kasozo mbadde olaga wa mukulu manager ya mukama wange mbadde ngenda ne mukyala wange ono tulinawe tugenda okuzika naye nga temunagenda kuzika yitako mu woofiisi ebbaluwa eyo gisomeemu nga yakulagidde dda nti okuva ku ssaawa 4 ebisumuluzo n'emmotoka ne woofiisi wandibadde wabiwaddeyo dda handover njagala okubemu ekifaananyi bw'otambula akasoobo ne mukyala wo ogenda okulinnya booda nga mugenda kuziika ng'obadde manager obwo bwe bulamu obwakookoonyo bwe mulimu eyo ffenno bwe tubaagaliza bwewookugamba ndi emmotoka y'ekitongole ng'eyimiridde okuba waka n'ogamba dereeva ndi emmotoka eno nga bwe baginzijeeko yangu yeeyo Land Cruiser TX ngende nziike nga yiyo obwo bwe bulamu bwe njagaliza omuntu bwe bulamu obwandeesa bbangaffe agroforestry abantu babeere mu bulamu obweyagaza abantu basanyuki abantu bagende mu kuziika nga balina ekitiibwa bawa amabugo agasanyusa
agula kese zikuwa msengawe. Kumbaga ya mganda wewe ya mutabaniwe awaye viwe la. Agendo kulaba chitawe nenyi nangai na viatute. Obobwe bulamu buenda ulako. Njagala abantu bachuso bulamu. Bachenjinge viro ozo. Berumye muke chisera tutegeke. Betunategeka abantu bajja kubera mu bulamu bulungi. Abantu abasomye musomye kukima ku sente. Ndinga bakukozese yo kimye ko nkime. Kapito. Emiaka nkuwe 5 ku 10 bakukozese. 10 okudde eri ku 5 oli mu bibyo. Olambula bibira, olambula kunte, olaba mayumba go self contained. Olaba nkoko nsuku. Waliko Professor Makerere. Wasome sako. Bakuita na buyisi kucheyo. Vamu lusuku. Nogendo kubayaka kalamu. Nebakuwobu kande bu muhaga. Irewa nombateke zanti. Mwemu letendezi government. Okujogaba yivu. Kubanga bwe musomye mweyu wayo mweyi. Songa mwani bademu mazo kusoma. Nemude eno jeturi. Netutegeka. Tekawe miti. Tekawe suku. Tekawe butunda. Tekawe nkoko. Tekawe nte. Enyama yageza gumubiri. Kasoli wadase na ye wali. Urwado singa tuwate katekada. Singa tuinama telekero. Ngate tuwe gomye na government kutukore lazi warehouse. Katuwa tunonyaneje tuteleka kasoli. Te wako lachi. Te wali. Teri biyaji. Urwado kasoli wafetu. Wanibade tumukungu denga tuteka mubiyaji. Ngatumuteka muda gala ngatu umula. Emieze vili joka. Kasoli ajakuda yoku singi lukumuru nana. Lukumi mubitano. Katiba mugula chikumi mwabili omuntu akaba. Kumanga taina wateleka. Emitija nge tujitereka kutaka. Gugu sigara wonga. Nifuna ya watu kuse jirogenda. Gugu sigara wonga. Nkuma emi eze biri. Nakugama ndi omutigu wakali tusi wogusara. Kumiaka munana je gumaze. We guvude. Weta ge miaka munana kudayoku laba yomu tiyo muna. Sibi ebi nobi ya kwege zamu tinejo jiri yao. Gutuwala kechichi. Echisera. Omutio kwa masanyaraze kwa guyunja miaka 5 kumukago kuda woku labo omutio muchi, omulala. Noruecho kwa kukumikirize visera, ate kwa beyi, kubanga kwa gugenda, ate kutuwale visera biwambu kukula chi, okuda wo. Chovola batejidiva. Oluvawolwe wasere sa kunyumbe no kwe basa la emiti mkulu simbwa. Esende abakulu ze basa lese chizimbe chine cha prime radio ne emiti we baji sala. Nekakati omuti buchi alimu kubo. Ekizimbe kimazewe miaka na yeje basale emiti gino tejidangawo okwenkanankana waliwo lugendo luwanvu okugizzaawo kyempanga mandi nga tetuterese mu kasuli nga tetuterese mu binyeebwa mu bijanjalo ne wankubadde nga nabyo tubyetaaga kubanga bituyamba mu bulamu bwe bulamu obw'abantu baffe obwakiyita mu lujja bijanjalo myezi 3 ne bigenda kasuli myezi 2 agenze ekibira kibeerawo gw'osalawo tunatunda enkya tunatunda luli ne kituyamba okuva mu bulamu. Obwa kokonyo. Obulamu obwa kokonyo. Bufanagana n'okubeera nti awantu w'okolera siwa wo. Office gy'oli mu CEO. Ebintu by'otegeka by'okoze eyo si bibyo. Oli mu bulamu bwakulyako bwa office bwa kitiibwa. Naye toli mu bulamu obutegeka okubeera ng'owangala n'ebintu by'olirekera abantu. Kuba mulanga. Eno mubangafi mujemba nnyonnyodde enkola. Era olwaleero nayagadde nnyongere okubazimba ku mulamwa. Kubanga mwenna bali ku Facebook mbebaza. Mbarabye banji abali e France, abali America, abali e Bungereza, abali e Norway, abali mu nsiza bulaya Asia ne wano mu Africa. Mbarabye mwebale. Comment muziwadde birozo mubiwa tubawereza buli kimu. Nayo lwaleo nayagadde nyongere mbazimbe kumulama kubanga mwebuza. Kitufu otubulide tuli mulambu akokonyo. Naye che chiddako enkole eliyetia. Nyongede njibawadde. Era tugenda kumubawereza wona. Buli muntu ayongera okumanya enkola yeyo. Obulamu twagala kuzimba bwe tunalekerawo abantu abalala. Ate nabagamba ndi mwegomba okukola mulekewo ebintu. Tokola kubanga oyagala kulyofe. Ayo si ndowooza ya mukulisitaayo. Omukulisitaayo akola ebintu n'alekera obusika. Omuntu ye nakkiririza mu Katonda. Amayindi Katonda ye yamutonda n'amuwa obulamu n'amuwa amagezi. Akola n'alekawo ebintu abalala bye balikozesa. Era nabagamba tinebe tuliko mu studio wano. Waliwo ababitegeka. Yes! Nesi bebabiri. Nafo lwalero tuogere bigambo binonga tutegeke ncha tujagenda nabalala bakolechi nabalala baje obudde bwa febutu sumbuwa bwa butuno
kubanga chemba denzi jetu kwa kwanjula omulamwa nokula namuka osobola okwongera okutegera naye wano wenkubira omulanga eri abavubuka buli muvubuka yenna oba buli muntu yenna alina omulimu gwakola nga ayagala genda watanatuuka kugenda si kituufu gerageranya kubabuusi abavubuka longo jump high jump n'ebirala omuntu agenda okubuuka ng'aneekasuka akawera ateko okubanga wagenda okusinziira okubuuka bw'alinnya tewali kasiirizi nga kutaka wagenda okulinnya asinziira okubuuka wagumu teekateekayo omulimu ogugwo onooba oyagala okujja bbanga fijendi ofune w'osinziira osobole okubuuka akabanga akakola ki akawerako mbagaliza byemunjagaliza nakusobola okuddamu okwogera nammwe olunaku olulala katonda akuume funa akapapula ne peno wandike nambe eno eri 0 7 8 7 15 16 enamba kanjidemo mulundi gumu enamba yaffe eri 0 7 8 7 15 16 ne ku WhatsApp kweri ebeerako full time tusangibwa ne ku mutimbagano banafa bali e Bulaya banafa bali Middle East nabali munda mugwanga tuyina ekibanja kyaffe kiri ku www.bangafi.com bw'ogendako ojja kwongera okusanga ebitukwatako tuweereze obubaka obuwandiike ku email yaffe osobogena ku website yaffe wali contact us n'owandiika n'otuweereza email yaffe eriki eri admin@bangafi.com email yaffe eri admin@bangafi.com bonna tuweereza email address tujja kwongera okubuulira ebisingako tujja kwongera okumanya tujja kuweza documents ezinyonyola project yaffe eno akawonvu n'akaga akagikwatako so tusindikire ku admin@bangafi.com tusangibwa Wakiso physical address yaffe eri Wakiso ku kizimbe okuli Centenary Bank banka eri maaso ffe tuli mabega era ebipande byaffe webiri ojja kubiraba tukola okuva Monday mpaka Friday essaawa 3 mpaka essaawa 11 nga tuweereza wona wona woyise oba osobola okutufuna naye tubajjukiza twejjeko akakookolo ak'okubeera mu mbeera ya kookoonyo tuteeketeeke obugagga obw'ensibo nga tusinziira we tuli tujampinge tutuuke wanene.